Mwano time mulimu kugabana. Ekyagaanye wano yeki? Yengabana. Yengabana. Kati, omusirikale. Nego batumye okujjayo senti. Gwe yajjayo senti ndoza olwamazo zikwata ate n'ateekawo new rules. Okitegeera? Waliwo zijjeeyo je otusange. N'olwo nzijjeeyo kati nja balaba enkya. Kicho otegeeza mukulu. Bad cop, good cop. Aha, nti waliza okwala keti. Zijjeeyo otusange. Bwe yazijjeeyo nayolekere mumolota agabire ku bana. Kambalaba ekya. So. Then we won 22 catch. Om Sudan we won bana mweri. Ani ateka mu mpapula za mawulire ne press conference. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe aliku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua kola kubizubi abantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganyo okuwonesa tegerekeka nina nechoto ekyemikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensula lupapula olulikeddwa mu choto ekyo ebizubi byonna ebikuliko nebibeera bisidira era ngo yagadde okubeera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137. It is the final channel B in the no nga bulijjo tubeera ne jeja ichuli nga tunnyonnyola ku nsonga eziba zitambodde mu wiki ngera bwabitegeera ebya social media ekiri ku social media jakana naduli drone ya munyize ya muliddewo Sipapa, tetumanyi, mobi, obasi mobi, Robin nyege, na yote tujitegeera. Nenja kala tutandikire kusipapa. Ate iranga nyongelo baju kizantino, tuba tusibwako Haji Chivumbi, omusomi weddua. Haji Chivumbi oyo, nabi asobolo kole vye nja ulo, ngabikule mye gumanyi gago untu. Nabi iranga asobolo Haji Chivumbi wa amanyi jala, abantu nzemba, wele zayo ni bampano obu juris. Ntemitu yange na ina banganye visa, bangani ya kutisawe, umami wange yali agenda, simanyi na firo, umana sifu na luvuto, mbaina wano. Testimony. Era ngamba sindika wa Haji Chivumbi. Era ne bakomawo nga basanyufu ng'abakoledde ko ddala genda wa Haji Chivumbi. Ebintu ebimu Katonda abiyisa mu mikutu mingi. Nze gwe mulaba wano. Bampita mu bantu bangi nnyo okufuna omwana. Naye sigala ng'enda. Kuba banzizaamu hope. Nenywa lino, nenywa lili, nenywa lino. Eventually, gye njofunira omuki? Omwana. So, gende wa Haji Chivumbi. Abantu webali kekiririza mu budde weba gonyi ni byakulemo kolako ate biwa ababisobolo obikolako obawo obudde Haji Chivumbi ajja kukolako bulungi kale kati Sipapa Sipapa mubi Sipapa Robin Hood Sipapa mugagga ekisoke ekibuuzo ekibuuzibwa kizibu okukuuma obubbi nobeera omugagga emyaka Sipapa gy'abaddewo ng'omulimu gw'obubbi Neda, omanyi government zine za Africa zitambula ne sekti nyingi. Zina abalalu, abawemuzi, abayayi, abavumi, ba professor, ba doctor, ba teacher, ba political commissar in all age baita complete chi society. Ne type za abantu nga Sipapa zirabikibwa mu nsinga Colombia, Mexico, Africa, babao. Katero. Naye baraketi. Kati sipapa face. Kubango ino kusoka no analyzing. Enjogera ya police. Nti omusudani bamubye mitwala na mweji. Eja dola. Ne batwalira ko ne bintu ntu. But oyino kubo ina intelligence ku ground. E running a deep. Okumanya omuntu ayina mitwala ana mwebili mu nyumba yaki ejadola
Kwa waliwe teke rivunano mungu, okwe kisidinga esateni. Tusoke tubuze, omusudani investor. Msudani ni waba investor, makage banka. Emitwala na mwebili yo msudani akolachi. Akola mulimu choyo msudani. Business man yes. Wano oba. Tetukiririza muku nyagaba investor. Tetukiririza. Mukumenya mayumba gabachi gabantu tukiriza ati amateka gasara gatambule accordance to the law naye ate waliwe bitu tunula mule tufuwa singa tuza tukirabe mfunda nyinji ensizo nezi kulakulana beat America beat London UK United Kingdom ene zifa kusente ziingira mu country Do you get it? Sizi yengedde zitya. Sizi fulumie. No gende ingira ndingo ina milioni dola chikumi. Ngo chibi. Ingira ntekuwa nsiyo na. Uwera mbungereza, nofuna nyumba, nofuna utuza, ni wakuwa na asaira. Bande kinga shua chioleso chisigala. Yes. Example weziri. Mobutu sese seko. Ye yazimba tauni ya Moroko jibaita Casablanca. Ebuga byola ebizimbe byola ba Casablanca bizimbe bya Mobutu bwe yafa basaba okuzza omulambo gwe babajeko n'ebyobugagga baagaana ne baguziike Casablanca Mobutu wano mu Kenya waliwo mutabani wa Kawunda yadduka mu nsi yaki ya Kawunda yali wa Zambia nayingira Kenya Zambia esabye mutabani wa Kawunda Kenya Kenya gamba mumuleka. Mubadde muti oli investor mu Kenya. So tutunulya ntugamba. Lwaki abantu baayagala nnyo Escobar nga yali atunda njaga. Nenga bw'otuuka omukwatako abakolombia tebakola ki? Tebamukuwa. Basi papa ba Robin Hood. Abba mubanene n'omulabe nkyanga agabira abaki? Abanaku. Yes. Hakati Situation never very danzibu. Yegwe babbye. Yani. Investor. Ntiba kute investor adaze ku investinga. Obana ye mu Sudani mu yayi. Bali muno batunda drugs. Bali kubana. Bavo ge moto keza. Akabife tetuzivuga. Bali batunda drugs. Bali kubana bafe. Bali mu kidney business. Ekitegeera. Twetaagana for tegeera. Yo mu Sudani gwe babbye. Tuyinza ba mu scenario. Set a thief to catch. A thief. Eno racket. Uchitegela, polisi ya genze, nejaye mituwalo msambe wani, ewa Sipapa. Ania kakasanti javade msambe. Kuwaze ngayi na nzama nyi Sipapa, nategede kote wakaya likaye mituwalo habili mweme ka? Yes. Yeah? Umukaza asomolo gaga wali ya osha mila. Ya soko tega ati polisi ya. Ngana ya kweka ko. Mweno time mulimu kugabana. Echaganyo wano yechi? Yengabana. Kati, omusirikale. Nego batumye okujjayo senti. Gwe yajjayo senti ndoza olwamazo zikwata ate n'ateekawo new rules. Okitegeera waliwo zijjeyo gye otusange. N'oliwo nzijjeyo kati nja bbala b'enkya. Kiki otegeeza mukulu. Bad cop, good cop. Nti waliza okwala keti zijjeyo otusange. Bwe yazijjeyo nayolekere mumolota agabire ku bana. Kambala b'enkya. So. Then walwo ne 22 catch. Omusudani wamubana mwebiri. Ani ateka mu mpapula za mawulire ne press conference. Ojitegede bayinza okubba omusudani obusammambiro obusigadde. Ne bamulaga n'abalagane batadde mu sende za ne bakuba mawulire mu mitwe ne bakola press conference omusudani to justify the what? The money. Nti omusajja wala bitu amukubye mawulire tumunonya. Yokitegeera kati Obudde webuzibira nga Sipapa mawulire naye gamutuuseeko. Kati ono bamututteko ezize alinda justice. Balina omusanvu gwe bajje mu nju ya Sipapa bamugamba kino kizibiti. Tekiri kuddira. Tekinnatuuka kuddira. Kakati amawulire gatuuka ku Sipapa naye ye kukunulayo gy'akola ki? Gyali. Kati nga ne Sipapa naye agaane temumuteeka mu mawulire nga naye abakola ki? Abateekamu. Okitegedde. Yasoose n'akola live. N'agamba wano wendi. We ngenda okusimbula ngende ku poliisi. Tugamba ha
Muntu geba nonyo mitwala namo omusanvu eja dola. Ndoza ne mambe genda kujja. Wa. Na yetu alabye omusajja ngatambula bulungi. Nga nabasiri. Muntu ye nango mazogamba ta ine mitwala namo ebile eja dola. Takubwa mpisi wa. Ngo muntu aleru zirafu kila warapi. Mumu amwongedde lije. Nabagala okubbe ndala kati baina kwebuza ku Sipapa. Nze siva ku Sipapa. Nonya Sipapa wali. Yes, because we have to look at times. What, what benefits Uganda most? Kituufu omusudani baamubba emitwalo ana mu emeka? Mu ebiri. Lwaki yagitwala mu bank? Atulage ku declaration yeye gye emitwalo ana mu emeka? Ya kola mulimu gye. Nawuli dede ate omusudani oyo. Naye general Sudani. Kitegeeza naye yakubya abasudani. Basi yazitereka Sudani. But general batambula watu ni sent. Anyway, the whole scenario is abantu bafe mu Sudan batusibwako obulabe banyigirizibwa mu business di omuna Uganda we yali afunye justice mu Sudan era abantu ku social media we batwebe uba ku black gende Thailand olabe ndi omu Thailand akubye mitwala 3 agadola mu Thailand ndi Thailand emunonya Bana Uganda bwe social media bagamba abasudani abo kituufu kale basudani bali mu Uganda wababera wano bagagga bazibu babera nezo sen bana Uganda abakolereri buli lunaku babatta buli lunaku babajake Maria. This is what we tell you toja kusubira bana Uganda kusupportinga ngati bana bala batwaina bafunira mutiti byabasajja ne bayisa banaffe bubi eri je bakola ki ne tutiti byawana abawarabu ne bayisa bubyana abana bafene tulemwa no bagambako tubanna embassy mugambe kuba ki ku bantu bamwe abana bafene babona abonerayo ne bafirayo ngati bagenze bawa service obo kitegeera kati abantu bagende Sudan bafiridwe mali ebanga liweze baba kubye terimu na Uganda kwe nalinda beti afiridwe nga ne balamu mwali balamu teyafirwa kwa wano Sudan nayogera so we have to look into whereas the two kings are about to menya mayumba. Sipapa malaika. Sipapa ya jawa intelligence. Katibaga ambu ya kosa kalifo ya mujawa. This is a racket. Soka chini cho gambie. Ya jawa intelligence. Na manyandi onomu yae. Sipapa surabu wate. Musaji avera buziga. Ya manyadi. Ndiera era sawa zino ndine we nomba kati ne bamenya mu buzige nyumba ne bafuluma ne bagenda nga mu buziga tewali complaining tewali yaulira tewali ochitegera tebalina CCTV camera wabula che balina iPhone simanyori yajitute na ajicharge omuntu nabbe mitwala ana mu ebiri nasigala nga achano noza TV na iPhone ne charge era abiri ana mu ebiri ja dola kaumbi kamu bagamba Sipapa emboze zo zimujide ko jukire ifananye byajjanga aliye mulago kumpingu bichawe bali bechanze ne kamera. Yes, yes, abantu abolutwe. Bagamba Sipapa tasobola kubafala. Kuba sente mu bantu bonna nange ekyo nyini nkimanyi nti iPhone bagitrackinga. Ate nabitwala nabiteeka mu nju ye. Nkugambe eno racket. Nga we nkutomedde mu ne nkugamba. Isima yingirayo tukulinze ku kkubo. Isima na yingira. Na yingira na afuma na gampise waguru eno tuesange wali echaja. Na yemu vuge nyo. Kuvene modo keduka chi. Keduka. Duroni yewoka. Akate itechi what the thing is. Kugabana kwekuli wo. MNC elimu third world. Mutulimu economic breakdown so far now. Omanye chale mesedwa yo lili ya trinity. Lili yeruwa wa. Kugira milioni bisatu ya dola. Ebi. Neba MP bagwe dalu. Eri! Bisatu, olaba anage gaba sule dalu. Walu MP agenda, ya gude dalu, agenda alogota. MP, nako gamba. Nyaka lo gamba, tusana to protecting by investor. If they are investors. Really? But should, if they are bringing in the bloody money. We condemn, okumenya mayumba gabantu, uchiwa yu chabade. But also, we need to authenticate evaluate the police statements. Sometimes, tetuchali bantu basiru. Tusobola okutegeera nti eno Ngabana. Era bali mu kugabana. Era emoloto gye yabadde. Obatoloro. Yabadde akaba emmere. Nga poliisi emukuuma. Naye ng'ate poliisi e Kampala emunoonya. Lwaki tebakubye ettoloro DPC? Yavuze atya n'ava ettoloro n'akola ki? Nkugambye omuntu alina emitwalo ana mu ebiri. Ne bw'okola otya, buli DPC amutuukako na bitano
this time. Ba omusajja amaze en asubira omusaala wa miezi 3 mumaso ngade kuweza kakadde tugunaweza kakadde alabe ku musajja abalenzu ngo kya mukwata 3 mumusamba 2 mumusamba oba sajja kusimbola obutano no tunulera nga oba ddu genda banakwati muna ayogeza kubana bafa ba uniform nenge kitufu kiri ogwo si musango oba kwalestinga n'omuntu abbye emitwala $42 making sure nti omulinana kuba agenda funa emmere wabweru ya restaurant agenda sula kafaliso nga akuumibwa netoyi bamuwe waafuka nanabira renovation wagenda sula baga mesiko bayezimbire komera ga government kale koze misango mingi Sipapa munsibire wa Robin Hood ngobye sente nyinyi nga bantu bagobo okorotyo baona omansa ah ogenda sula yabaddewa Moloto nga asura. Ah, azeze nyini ya sanga na mpa. Nange nimpa. Musajja sikola ate bina kusibya. Ate kusibya ki? Ansanga nga na pasipapa ya kansanga na pa milioni bi. Mbe ni mukozi wa radio wa TV atanalia kusenteza Sipapa. Sipapa mugabi kigabe ba Robin Hood. Robin Hood kati omusudani mumanyi. Ah, kale mfire wonyo ya soso menye teka. Oba bwe bubbi obusosi ze singezi fulumira mu parliament mutuleke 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 wakava kuza Uganda airline za fusi Sipapa waliwo company zigenda mu yunula kajina yajja ko mpabe nala babusonyo bilioni 5 yabuze nibabi mukola ki nayo musonyo tonta wanya tonta wanya team Sipapa munonya ayamizi defense lawyer on social media one chongere kono social media simanyi che mufuse banayiba abantu abakuba omujozi gwa yero oya kamalo okutula galivans nale mize complete society yagambye kati oba muli mu diversion nga mwatandize diversion yekomyeo kati tweta go mukuna mimuba stella nyanzi wasanga convoy ya president kola tutya kuba kafana nyiga stella nyanzi yego deko disa cha mukama nafungula noli nafungula president yaito we need to use all the terms. Tunaba sobola tutia. Wemwe mulanga tuetaka tolubwaba. Wemwe tolugazigazi katweta basajja mivule. Eh nale mize complete society. Inaba sezi abalogo aba b akuba bilioni. No ulire ndulu. Fekati twizo kujja ko Sipapa bilioni mu Sudan ya. Ageze yeje tunayagala bilioni ala. Era police mukume nyo mu Sudan. Yes. Waliwa ya galo mungu lakete kereo kuwe ranga ya menye limiti. Katika kwe ya vede wewe banga. Mbuli na waliwa limiti ye sende zori ino yes, manazo in cash. Shenku gamba kati ya umusudani emituwala na muwebili. Wajako gafume. Ya teteza ako polisi zaachi. Woba genda ziteka mu mubuyekera mubuyekera mukugula woboga omusajjo no tuino muno nyereza kazero waga seta azilitede ba Bobby Wine. Yes. Yes. Obaze kugula bitundu bya munda. Aha, abantu biwulire. Oba muguzi wa bitundu bya chama, oba centers related bana banupu, okwetino ku investigating om Sudan. In that meantime tuleke Sipapa bere mu Serena. Centers nabaziddawa. Anabali awa. Hey. Tumugabere omwezi gumu kitundu mu Serena nga tunonyereza. Serena batafunye center. Hey. Om Sudan oba nawe wabenzibe mu Sudan kuyige. Yes. Ebintu bino si byangu. Anyway, tweyongerayo. Nyege. Nyege yabadde mu parliament. Bajigana bajikiriza. Nyege kye kibeera mu. Sala opende alabika ayagala bwa minister bwa jendo wa Lukodo. Kubanga sala amanyi Lukodo jali. Sala opende ayinenge ejazati jenda kuzindi yasoko goba abayimbi masomero. Simanyi bakunama. Kati huyo kunyegenyege simanyi eleta kali chacha. I can tell you siri mu support nyo ya nyegenyege nze njimanyi mu Sweden mwelezo world movement mu Sweden bajiita mosquito erebera wetu wild kuyigiriza abantu nti omusajja osobola bano omusajja omukazi osobola kweba kaku basajja basatu omusajja osobola okukozesa ekituli kya mukazi ku mubiri Biyewera munyegenyege. Biyewera munyegenyege cultures of discoveries. Omanyaba zungu sex is for discovery. So now they bring you to Africa because mu Africa waliyo nyo nti tumanyi nti omuchala ayagala muchi musajja. Kati the world is introducing us to gay people. Kati tumanyi denti waliyo abasajja abaagala basajja bachi banabo n'abakazi abaagala bakazi banabo. Na yake tunamanyi nti waliyo ba bisexual, trisexual,
bisexual okisegera eh waliyo ndi kati waliyo eteka nti oli wadembo okuwasa peti oli na ngayagala musotagwe gwaina munju nga yebaka kumbwa ejaina munju. You get so they are transferring your brain to womusanga yo nga yenywegera nembwai techikutwa tochitwala nyo as a what as in news ah womusanga yo muwala nti ye ayagala abasajja basatu kokumweba nako so it's not news bosanga yo omulenzi ayagala no omulenzi it's not news wosanga yo omulenzi nga yemiraka yekuba empiso y'amabeere it should be in your brain they are trying to awaken your brain to their standard mpagido opendi naye nga tosa opendi tasa bajjawo kuba bano bafalansa opendi ayina sente mmeka bajjomu bamasasi agweri mukibira tewali najja mmanya mulambo kwepanka kunyegenyege. Abazungu balina movement bazuula ddaze nali mpandiika story z'abantu bafuna mpapula bulaaya kati abazungu baakoowa emboozi mbu ndi musiyazi naye ensi yange ennoonya sirina ddembe lyange kati ne balyoka bayingiza embeera eno bagiyisizamu fashoni gwesooka nejja ne bakolera empale ng'empale ey'omusajja teyawukana na yamuki Jukira Bobi Wine we yayimbira nagamba beba yambala bujini bwabade. Gatamayinti naye bwana. Naye kati twambala fumo bakenzo. Aha. Ni wajjawo mulembe nga empale eri tight naye ngomulenza alaganda weya. Yaba bigayi ne kikusi. Angazibere eno. Ne ba fashion ne bakuletera akasawo. Ne bakuletera pini ne bakuletera tintinga nokkola enviri. Where by? Tewachaliwo nnyo difference wakati w'omusajja n'omuki. N'omukazi era bw'olaba ng'abantu ba Afrika bakola content abasajja bwe kuba comedy bazinanga bakazi ba mariachi kutwakinga bandwata nchiko bw'olaba TikTok abantu abakuletinga content abalenzi bazanyanga bakazi neyeteekako obukowekowe in that you are all promoting. Ate w'olaba era abayimbi oba abakaiki y'omusajja asita nnyo bulisha kashi yambala ebintu ebitategerekeka oli mukazi oli mulenzi naye akitinga ng'omulenzi olyazawuta makeup oli kayima kati that relation eyambye abazungu nti they are slowly kuba bamanyi bamanyi nti omuze bw'oguzibiza guba mungi nnyo kati olw'okuba mu Africa tulina cultures tuzze tugaana omuze gw'ebisiyaga kati ogwo omuze mungi nnyo mu Africa ogw'ebisiyaga yes kuba gulyanda ki ground take an example nti bw'ogaana oluyimba lwa Bobi Wine ku TV lufuuka vaire enkeera era tumanyi n'okwekubira amawulire nti baluweze kati ne lufuuka vaire andaki underground kati ne guno omuze ogw'ebisiyaga olw'okuba mu Africa tulina cultures teziri open gw'amaanyi nnyo andaki underground but bagukoze batya ogenda nga bagukola ki baguleta mu maaso gammwe batandika okukola ebintu ng'ekintu ky'omuwala tekyawukana na mulenzi okugeza enviiri z'osiba kati abalenzi ze basiba n'abawala ze bakola ki omulenzi asobola okuba ng'alabika ng'omuwala engoye ennyambala entambula waliwo obusaati obulinga bubulawuzi ate omuntu akamanya bagamba waggunzi enjogera omulenzi waayogera ng'omukazi abantu bonna bavayo ne batandika ogamba waa okitegeera then technology nti basobola okukuteekako ebitundu by'ekyama ebitali bibyo ne bakujjako ebibyo nti abantu be bafollowinga kati olaba ensi yonna efollowinga ba Kardashian taata waabwe yafuuka kati maama waabwe you get it so ebyo nyegenyege then ne bakola movement mu Sweden gye ziri baziyita mosquito emala ennaku teri kusasula awulirayo batumololandi ebagikubira mwezi nga ti omolo tekiwedde kati ogenda olaba nti bagenda bagatta kati baleesewo afro eurozo afro something ebadde ye Portugal okitegeera abagatta cultures nyingi ogeti ngawe yakubica abalala ebakola ki bakola oleme bera self centered nti mu culture ya Africa omusajja awasa muki mukazi so nyegenyega has this implication that's why government is skeptical mu promoting ki but ogistopping atesobola kubanga nannyini bayo balina ssente bali mu parliament era speaker adda ajijewo twogerera
But I know just restriction is simanyi ID, simanyi ate counter police. I think I stole a bang. What I know restriction is about Jew, Bakiriza. Bakiriza. Oh, restriction, Tivalibu Goberera. I think Ugambi, Yasosena will get all kinds of restriction. Speaker now, Tanisha, and I got to judge Kiriza. We book it day. Gotta take it day. Because Nyege nyege. All from above. Nyege nyege abajiraba. 80% of a foreigner. Bagenda kujja wichi. Sina na Uganda. Amma. Yes. Baba musizo. They are luring Ugandans. To join them. Or kati oloku wa wantu wajisanga free. Okola biyokola chi. Biyoyagala you drink yourself sire. You sex yourself sire. You don't mwina kwekeweza. It is... It is the nene nyo could to argue be... to argue with it. Oyinzo kwesanga mbuzibu no losing omulimu ne bagoba no wesanga kukomera projection ezifa kubanga abajirimu but technocrats. Could it be also another way of advertising it? Ojito saku parliament it rujiganye. Yeah, na yo blessing in this guys. Mm. Yes, but ever one good. Which take it. So all in all. Chintu cha wazungu, movement is no zawachi, za wazungu. Mwina lito to do, ata wajitegele de, ngerude wano. Niyo eba de rude wano. Go wajitegele de, nga ya erude wa? Wano. Wano. Baja kula ga employment jereta, wakula get sente zereta, ojitegele. Fine, alola venga, abateka teka obu, because African countries, wajumanyi, you need the money. Yeah. Ene nyongela kujukiza tukutusuwa kwa Mkonek Properties Uganda Limited baka full value asset business Mugwanga Uganda gowe na ya gala okubera nga we kulakulanya genda mbanafa basangira Kampala Road Mabidiz level 7 wa mnenansa na kuma store but bank building level 2 biva organic basangira kwa access building Dr. Senjobe walinyo okubera nga kujanja visa eddagala lyobutonde genda yao just opposite hotel Sojovaro e number za kweze simo zilaba ulichirade cho nacho olina asobola kujanja banga kweza herbal products ya agamba let's go nacho Jolink restaurant and bachileka gendo umulideo call, gendo kuleo meeting, gendo tuleo, gendo ochiringe, jaswa sangi wao maso gashel, bajia kuweiranga baso ulo kuweiranga bakuwa service. Nonji ila bongo, art gara yetu gamba, art for charity, alabi lidaba na abaliko ulemu, so muwagire mumbera yona, aso ulo kuongera yon mulimu omulu njio gongo, gula art pieces abana wose bakola. Haji Chivumbi ye musomi wa dua, akugamba chinti, edua. Ya kuwa edua. Yukusobe de. Bagani la kwe ya poti, ogeza kukata, Ngabana, Dubai, Amerika, Bufumbo, poloti bazibye, jogula, jivakaya, nila. Gende waji Chivumbi, asomeduwa, abenga, ebintu ebyo na bisobola okubera nga obisimatoka. It is the final channel, tuchia inejeja ichuli, katika tugende mu politics, tulabenga, tumalivize mbereno. We out.